Waliwo ne kino ekibuuzo ekitala ekitera okubuuzibwa nti wakkiriza invitation nga bakuyise baganda baffe abakristaayo nfuna bulungi maybe ku mikolo gyabwe like oba maybe n'okubeera nga mu exchanging ebirabo kiri mu mateeka tekiri mu mateeka nga bakuyise like Christmas n'oku exchanginga ebirabo okubeera nga bakuwa ebirabo n'obikkiriza owaaye kiri haramu ng'abawahabu abasalafu we bagamba twagamba mu kusooka kullu amalu binniya aida eri straight eteeka liri straight hukuma eri straight buli kimu Allah subhanahu wa ta'ala akiramula okusinziira ku niyayo ne mu hadisi za nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zi straight tahadu tahabu muberenga mu exchanging ebirabo mwewe ebirabo muberenga mweyagala nnyo nfuna bulungi nga muleetawo enkolagana ennungi okubeera nga mukolagana n'olwekyo buli omwewe ebirabo ebyo kikusembeza kumpi y'omuntu ono gw'oyagala okubeera ng'olungamya muganda wange omukristaayo n'omulungamya tekirina buzibu kuba mwewadde ebirabo kibasembeza kumpi na kumpi okubeera nga temulwanagana temwetema kuba ekigambo ali isilaamu eddiini yaffe obusiraamu kitegeeza mirembe tekitegeeza bukambwe kutema mpale tekitegeeza ebyo muganda wange ow'ekitiibwa ne Allah subhanahu wa ta'ala musatu tauba ya sanfu mwe mwabanga yogera ku miteke gy'abantu abateekeddwa okubeeranga baweebwa ebirabo zaka ofuna bulungi baweebwa zaka mulimu abantu abayitibwa mu'allafatul qulub abantu abanga emitima gyabwe bwe tubanga tubawadde tusobola okubasembeza eri ekituufu eyo aya n'olwekyo era n'abo abali mu miteeka egyo be tuwa zaka mulimu baganda baffe abakristaayo abatali basiraamu nga bwe tubawa tusobola okubasembeza ne bategeera ekituufu eyajjawo gwe omuteeko gw'okuwa abatali basiraamu yali khalifu umaru muganda wange ow'ekitiibwa abawahabu oba abasalafu abagaana okuwa baganda baffe abakristaayo ebirabo abagaana okugenda ku mikolo gyabwe nfuna bulungi beekwasa eno aya eri mu suratul bakara aya 12 nti abo abayahudi nfuna bulungi n'abakristaayo tebasobola kubeera nga bakusanyukira nfuna bulungi paka nga omaze okweyunga ku nzikiriza yaabwe tugamba nedda si bonna mu bo abayahudi n'abakristaayo mulimu abasoma ebitabo bya Allahu subhanahu wa ta'ala haqqa tilawatuhu nga bwe tulaba mu aya eddako suratul bakara aya 12 n'olwekyo nga bwe basoma ebituufu n'obanyonnyola n'obalungamya basobola okutegeera ekituufu muganda wange ow'ekitiibwa n'olwekyo okugenda ku mikolo gy'abaganda baffe abo abakristaayo nga batuyise nfuna bulungi ennaku za Easter eza Christmas n'ennaku endala okubeera nga twewa ebirabo n'ebirala tekibeerangako bid'a nga gwe omusalafu omuwahabu agobeera Ibn Taymiyyah oyo yajja okubeera nga buli kimu akikkakkanya nga we mugamba nfuna bulungi bwe tuba twetegereza Qur'an yajja okubeera nga etulungamya nga twa suratul bakara ya 2 ne tusoma suratul twaha aya 5-74 ne nabi Musa alayhi salatu wassalaamu alungamya abantu abo mu nnaku zaabwe nfuna bulungi kati nga olaba Krismasi ya leero ojja kulaba nti yabagamba nti ala mawidukum yaumu zinati wa an yuhshara nnansu dhuha yabagamba nti tubeere nga tuteekawo gwe omukolo ogw'okubeera nga twesomesa ekituufu abo abantu ba Firaawuni abaali bakola shirik ku nnaku zaabwe zennyini bwe yabeera nga abasomeseza nabbi Musa alayhi salatu wassalaamu era n'abawangula nfuna bulungi ne nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalaamu alungamya abantu be mu nnaku zaabwe yabalinda bagenze okubeera nga bakola ki basinza emizimu gyabwe we baakomawo n'abasomesa ekituufu ojasoma As-Saffat aya 8-7 paka ku aya ya 10 igw'ogamba bino nti bid'a tukuyita ku kiramo kya nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama Qur'an wa itratihi Qur'an n'abantu be abitwala bantu kyekiramo kya nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sahih muslim volume yoku page 238 abantu katonda byafulo kwagana okubeera nga teeka swati shola ya 23 yana abantu kuza muswati al-azabu aya asatu musatu kuba katonda nanti yatondera ya londa swati lokaswas aya nkaga 8 otegere ekituufu okusinga okwogera ebikontagana ne Qur'an abasiraamu ekigambo obusiraamu kitegeeza mirembe kitegeeza n'olwekyo okuwangana n'abantu abalala wadde si banzikirizayo mu mirembe imamu alim nahjul balaga atugamba nti annansu sinifani imma akhulaka fi ddiini au nadhinu laka fil khalqi abantu tuli bamiteeka ebintu ina enganda bbiri osobola okubeera muganda wange mu ddiini oba muganda wange nga ffenna tukitegeera nti tuva mu nabi adamu ne mama waffe hawa afunyesa wabeere ng'oshalingira omulala wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.